Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Osobola okunyiga ku kalwedi ako n'osobola ogyegattako. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku lwaleero enzize nammwe abakyala, abaana abawala, njaga tutunuulire ebyo by'oteekeddwa okwewala ng'oli lubuto. Tutunuulire ebyo by'oteekeddwa okwewala, by'otalina kukola ng'oli lubuto. Eyo ekisookera ddala, ow'olubuto ky'alina okwewala, alina okwewala entalo. Kibi nnyo nnyo omukyala ali olubuto okubeera ng'oyombayomba, okubeera ng'oyomba ne banno, okubeera ng'oyomba n'omwami wo, okubeera nga kwegamba buli kaseera olwanagana, mulwanagana waka. Kibi nnyo, si kirungi. Buli lw'oyomba, ebiseera ebisinga obeera oyombayomba buli kaseera, omwana ono gw'ogenda okuzaala abeera ajja kujja nako. Ako akasunguwavu k'oba nako ng'oli lubuto, omwana wo oyo bw'onaamuzaala abeera agenda kujja nako. Kati n'olwekyo gwe omukyala ow'olubuto osaanidde obeere mukyala wa ddembe nga toyomba. Ekintu ekirala, okubeera nga mulwanagana ng'oli mukyala wa lubuto, ekyo nakyo kya bulabe nnyo nnyo, kuba buli lw'onaabeera ng'olwanagana n'omwami wo oba n'omuntu omulala yenna, kigenda kuba kya bulabe. Basobola okukukuba ewabi ne bakosa omwana ali mu lubuto. Kibi nnyo nnyo okulwanagana ng'oli lubuto. Ekyo olina okyewala ku nsonga y'okulwanagana wamu n'okuyombagana buli kaseera. Ekintu ekirala, omukyala ow'olubuto tosaanye kunywa mwenge. Omukyala ow'olubuto tosaanye kufuweeta sigala, kufuweeta njaga, kunywa ebintu byonna ebitamiiza. Singa obeera ng'oli wa lubuto oba ng'oli muzito, ekintu kye bayita omwenge olina okyesonyiwa. Okunywa buli ekitamiiza kyonna osaanidde okyewala ng'obadde oli lubuto. Ekyo nakyo kya bulabe nnyo, kuba buli lw'onywa sigala oba buli lw'onywa ekintu kyonna ekitamiiza ng'oli muzito, buli gwe kimanyi, buli ky'onywa n'omwana oyo ali mu lubuto abeera akifunako. Buli ky'olya n'omwana oyo ali mu lubuto abeera akifunako. Ebiseera ebisinga abatera okunywa nnyo omwenge nga bali mbuto oba nga bazito, omwana ono ali mu lubuto osobola okumuzaala ng'alinako obuvune ku mubiri gwe oba ku bwongo. Kibi nnyo okubikozesa, kuba buli w'obikozesa osobola okuzaala omwana ng'alina obuvune ku bwongo oba ku mubiri. Gwe wenna omukyala ng'oli muzito, ekintu kye bayita omwenge kyesonyiwe. Ekintu kye bayita sigala, mulimu abakyala abanywa sigala n'abanywa enjaga, simanyi oba mwalimu balabyeko mwebali nga ye yasalawo, naye kibi nnyo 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 okukozesa ebintu ebyo ng'oli muzito. Obeera oleetera omwana oyo okuba n'obulabe ku bulamu bwe, ku bwongo bwe. N'olwekyo kya bulabe nnyo nnyo nnyo, bw'oba okikola kikomye. Ekintu ekirala, omukyala omuzito tosaanidde kubba. Omukyala omuzito talina kubba, kuba buli lw'obba, buli lw'obeeramu engalo ezo z'okwemakulamakula, omwana wo oyo gw'ozadde gubeera oleetedde obuzibu. Ky'olina okumanya, gwe omukyala ng'oli lubuto tolina kubba. Ekyo olina okyewala, ekintu ky'obubbi. Tolina kubba, tolina kulimba, tolina kubeera mukumpanya. Ky'olina okumanya ng'oli mukyala muzito, kuba buli ky'okola omwana wo oyo abeera agenda kufuluma nakyo mu lubuto. Buli muze gw'okola omubi, omwana oyo agenda kufuluma nagwo. Ekyo mulina okukimanya. Ojja kuzaala omwana abeere omwana omubbi, abeere omwana omwemakuze, kumbe nga kyava ku nnyina, nga ne nnyina bwe yali olubuto yali mubbi. Kati n'olwekyo weewale nnyo nnyo okubba, okwemakula ng'oli muzito, ng'oli lubuto. Kya bulabe nnyo, obeera ojja kisiiga omwana wo gw'ogenda okuzaala. Ekintu ekirala, kino ate kikulu nnyo mu abakyala ab'embuto, omukyala omuzito, kyenkusaba, ekintu kye bayita eddagala olina odyewala. Eddagala eryo, eddagala eritakwatagana na lubuto oba na kizibu ekyo ky'olina eky'olubuto, nkusaba olyewale, tolikozesa. Okugeza, mulimu abakyala abeera olubuto ate n'ayagala okwefunza. Ekyo kiba kya bulabe, tolina kwefunza. Mulimu omukyala abeera olubuto aye n'atandika okunaaba mbu eddagala eriwoomesa. Ekyo kya bulabe. Tokozesa ddagala lyonna lyonna nga terikwatagana na lubuto. oba na nsonga ezo ez'olubuto z'olina. Bwe kityo bwe kiri. Kwegamba okutwaliza ewamu eddagala lyesonyiwe eryo, simanyi kusika, simanyi kufunza, simanyi kuwoomesa, ebyo simanyi kutuulamu, ebyo kyenkusaba byesonyiwe, ojja kuddamu okubikola ng'omaze okuzaala. Bwe kityo bwe kiri. Eddagala lyokka ly'olina okukozesa eryo erikwatagana n'olubuto, okugeza erimenya, eryonaaba ofune ku maanyi, eryo bwe lityo bwetonza mulitegeera nga ddyo litunuulidde lubuto lw'olina. Naye bino eby'ebirala eryo ddyo lyesonyiwe olw'ensonga okugeza osobola okugamba nti njagala kweyoteza wansi. Omukka ogwo bwe gugenda wansi ne guyingira munda gusobola okukuviirako okufuna obuzibu naddala ng'oli lubuto. Ky'oba olaba nti omukyala ow'olubuto, omukyala omuzito, tolina kweyoteza ddagala eryo mbu erijjanjaba obuzimba biki wansi. Aa, ow'olubuto naawe ali mu nsonga toteekeddwa kukozesa ddagala eryo ery'ekika bwe lityo. Eddagala lyokka ly'olina okukozesa ggwe omukyala ow'olubuto eryo erikuweereddwa nga ligenda kujjanjaba ku nsonga ezo ez'olubuto, nga bw'obitegeera, kumenya n'ebirala, naye nga bitunuulidde lubuto oba bitunuulidde ebbanga ery'olimu ery'emyezi 9 lyokka ly'olina okukozesa. Naye neddala olina dyesonyiwa, nsuubira mukitegedde bulungi nnyo. Ekintu ekirala, obwenzi. Obwenzi bubi nnyo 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 ng'oli lubuto. Gwe wenna omukyala, ekintu ekikwatagana n'obwenzi olina okukyesonyiwa ng'oli lubuto. Ekyo kyenkusaba, afazaali sooka ozaale olyoke odde mu bwenzi bwo, naye bw'obeera olubuto obwenzi sooka obwesonyiwe. Mulimu abakyala abenda nga bali mbuto, simanyi oba ekyo mukimanyi. Omukyala abeera olubuto naddala nga mwezi 1, 2, 3, abakyala benda nnyo ng'embuto ziri mu biseera ebyo bwe bityo. Kati n'olwekyo kyenkusaba, bw'obeera ng'ofunye olubuto, ekintu ekikwatagana n'obwenzi kireke, kyesonyiwe, omwana wo oyo aleme kufuluma nakyo mu lubuto. Kuba omuze guva ku nnyina ebiseera ebisinga, omuze gw'omwana ebiseera ebisinga guva ku nnyina, olw'ensonga nti gwe abeera naye mu lubuto, gw'owangala naye, buli ky'okola omwana oyo akifunako, buli ky'olya omwana oyo akifunako. Kati n'olwekyo weesonyiwe ebintu ntu ebyo byengezezzaako okukubuulira, na kino eky'obwenzi kyesonyiwe paka w'omala okuzaala. Ekintu ekirala, kibi nnyo omukyalo ne weefuula omunafu ennyo ekisusse, kya bulabe. Kibi nnyo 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 okunafuwa ng'oli lubuto. Kirungi bw'oba n'olubuto weekake okukola emirimu egyo egisaanidde oleme kunafuwa. Bye bimu ebibaviirako abakyala obbalongoosa, olw'ensonga ogenda n'onafuwa n'otuula butuuzi nga tolina kalimo konna k'okola, tokolako exercise, totambula, kati kikuviiramu okutuuka okuzaala ng'onafuira ddala, ebisanga bibula, puleesa ng'erinnya, okakkana nga bagenda kukuteeka ku kiso. Kati n'olwekyo kibi nnyo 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 okwefuula omunafu buli kaseera ng'oli lubuto. Fuba okulaba ng'okola ku mirimu, okoleko exercise, kikuyambe okubeera omumalirivu ng'otuusizza okuzaala, osobole okusindika omwana bulungi nnyo nga tebagenda kukulongoosa bulongoosa. N'olwekyo obunafu bwewale, weekake okukola emirimu egyo gy'osobodde okukola, wamu n'okutambulatambula okukola exercise, kigenda kukuyamba amagumba go mu kutuuka okuzaala. Kwegamba oleme kunafuwa, obeere n'amaanyi ago agasindika omwana, kijja kuba kikuyamba. Tutunuulidde ebyo ow'olubuto by'alina okwewala, by'olina okwewala ng'oli muzito, byebyo. Gezaako obitunuulira, gezaako obiwuliriza, owulire oba mulimu ky'olina, obeere ng'okisitoopinga, toddamu kukikola. Biwulirize mpolampola, owulirize olaba oba olinamu ky'olina. Bw'ofuna olubuto tokikola, kyesonyiwe, kyesonyiyire ddala kyenkusaba. Ebintu ebyo osaanidde obyesonyiwa, kyenkusaba, nga wembyogedde byonna. Bw'obeera ng'oli muzito tobikola, bireke, oleme kusiiga mwana wo ali mu lubuto omuze omubi. Omukyala kino mulina okukimanya nga si balimba, abaana bammwe abo abali mu lubuto mwe mugezaako basiiga emize emibi. Bw'obeera ng'oli mukyala wa ddembe, tolina ntalo zonna, ogenda kuzaala omwana naye era nga wa ddembe, nga talina buzibu bwonna, kimanye nti ky'okola omwana oyo afuluma nakyo. Ekyo ky'olina okumanya. Kati n'olwekyo weeyise mu nneeyisa entuufu, weeyise mu nneeyisa ey'omuntu gy'alina okubeeramu. Kigenda kukuyamba okukuza omwana wo yali mu lubuto nga mwana mulungi, mwana wa mpisa. Abaana mubazaala nga balina obuvune ku bwongo bwabwe. Omwana n'omuzaala nga mulwadde, ng'alina obuzibu, obuzibu obuzamu butegere obubeera ku mibiri, saagala boogera, obubeera ku mibiri. Mubazaala nnyo. Ebiseera ebisinga abazadde mmwe muleetera okuzaala abaana abali mu kika bwe kityo. Ekyo mulina okukimanya. Mweyisa mu nneeyisa etali nnungi, temwagala genda kufuna ddagala, temwagala genda mu malwaliro bakebera, nga tekisaanidde. Buli ebbanga ly'otuukirako nti oba myezi bwe giti, genda mu ddwaliro omusawo akubuulire, akubuulire nti oli bw'oti, omwana ali bw'ati, omwana akoze bw'ati. Kigenda kuyambira ddala nnyo kwegamba okukuza omwana mu lubuto nga abeeremu bulungi nnyo, akule bulungi, otuuke omuzaala ng'omwana asaanidde. Kijja kuba kikuyamba. Temwewala kugenda mu malwaliro, mugende mu malwaliro babajjanjabe, naddala ng'oli mukyala muzito. Kijja kuba kirungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasa mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Bingi bingi ojja kuba mubimanya, nja kuba mbabuulira ebintu eby'enjawulo. Mubeere bulungi, mweraba.